Katandika abaana sibasobya ekyokubiri. Shaiba kwata. Era nga tugende maaso. Baba. Naye maama, ye nga mpadde ye. Leka nange muwe ku yange. Buli omu ali. Ekyata. Naye maama, leka nange ndye ku yiye. Bannange emboozi eggweewo. Buli omu oba tasobola kulya mmere ye. Emmere mugivu. Kumbe maama amanyi kye yatadde mu mmere. Amanyi byatadde ku mmere kali kadde kaagala kalye ku yoono. Kuba munempa nkuwe. Kadula tuyo nga muze yakomawo. Nga muze yakomawo. Kwinta buki ekigenda maaso. Taata jangu olye ku mmere. Nga tekamuyita tekannalya. Banya abantu ambabeerako ebintu ebibabe. Olye kuya. Wama dadi soka kuyanga akawala kali gwe ngenda kulya yaani era ngenda kulika yaani. Kulikayo mukwano. Nava alina nyingi ennaku zino. Nga leero okomyewo mangu. Taata kwako olye ku mmere yange. Taata nange nnyo ku soda. Mwana gw'ogabiriza nnyo. Buli omu mugaba agaba ebintu batobireyogera lumu tojja. Mbadde baana bano baagala nnyo gabirira. Mwami banne ejja naawe ojja kozza abaana bange. Kantereke n'emmere y'omwana oyagala kulya mmere ya mwana. Weni banna. Wamma daddiri eno. Kumbe ono abadde alugenzi. Pulaani y'oli abadde yakutega kano obutu akakiwulire. Nga bagenda maaso. Taata yagala abaana beera nga baagala kyenkanye. Talina gw'atayagala bw'ate ono yamuzaala ate biki ebintu bwe bityo. Kati wuliriza. Ate kiki? Omwana kirabika tanjagala wano. Ate nga lwaki mukwano? Nze engeri gyampisaamu yendaga. Ate akuyisa atya? Siyinza kumugamba kintu n'akiwulira buli kaseera abeera ku TV. Naye Saiba talina mpisa ezo. Laba firimu. TV naye talina mpisa. Atandise oyiga okuwayiririza ddala omwana ono kubanga akaddyo kadayisemu omuwa obutu akalayika kaaganye. Kati obadde oyagala tukole tutya? Wulira. Nange simanyi naye kati gwe alina okumuga. Aba amanyi ekyokukola omukazi naye n'alaga nti alina ky'amanyi. Ekituufu kiri nti omwana tamwagalawo wano. Kale naye ayagala babe nga waliwo embeera yonna eneremesa omwana ono okulayika nti abaako kyakola. Tofaayo. Kubanga akimanyi bulungi nnyo singa kaziba gy'afiira wano. Ebyobugagga omwana ayinza okuba nga bidda mu mannya ge. Musajja atwageza okubeera omugonvu eri mukadde we. Kubanga akimanyi bulungi nnyo okutya abazadde bano ye Katonda w'oku nsi. Yasooka ne yeewuunya. Efirimu egenda maaso. Genda maaso ng'alongoosa. Yagambiddwa okwera olujja. Sajja atuwuuyo. Yagambiddwa okwera olujja. Buli kimu kumpi buli mulimu gwonna ewaka wano yaba alina okugumaliriza. Kale kano nga kikava kajja. Okola ki? Tankuyamba. Leeta gwe tube nga tuyambagana. Oyagala kunzisa? Kisengeta. Leka naawe maama ali eri kankuyambeko. Bambi akawala kaagala nnyo kayambe ku muganda waako. Leka. Kuba mulimu ab'eŋŋanda nga mukwano gwo. Muganda wo alina kuba mukwano gwo asooka. Kwata naye bakusanga siyenza. Efirimu egenda maaso. Tya. Wuuyo. Agenda okujja gwe nagamba ntya. Sagamba nti omusibe. Maama mbadde nyambako. Sagamba nti oli musibe yalina okugira ano emudduwo. Bannange. Mpitaako. Oyagala kufuula mwanange muddu nga gwe ndikusunagana amatu galina okutegeera tereera. Ne maama sinzaamu tonzira nakugamba gulabe nyana kunyula ennyindo. Teeka eri olweyo gwe naawe dderi. Kwata olweyo lubakire tandika okulongoosa. Mutwe gukalinga ekitontogolo. Tulengera ekitundu ekyokubiri ekya firimu eno abaana si basobya. Era nga buli muzadde yenna gy'ava ng'olaba firimu eno osaanidde okumanya engeri entuufu gy'olina okweyisaamu mu nsi. Ng'osinziira ku bikolwa eby'omukyalo ono byayisaamu omwana atamuvumangako wadde. ETV baagimugaana
kyokka kiteewo abeera bamugamba laba TV. Ekikwewuunyisa amasanyalaze ne wabeera yakamuzeeyi yamusasula. Naye buli kimu baamuganya okuleka ni yeegazaanya ne mu ntebe takyatuulamu. Obusungu bwonna bumujjudde kubanga omwana ono takyalina kintu kyonna kya. Wangi maama. Musajja ne waba oli ayita buyisa kabulira ng'empologoma yejja. Maama tewali. Sinze nnyoko sinze kuzaala. Muliriza omukazi agikugaana. Yamugaana okuddamu okumuyita maama. Wagiŋŋaana. Yamugaana okuddamu laba TV. Nagaana laba TV otudde ku TV. Toddamu kutuula wano. Genda mangu. Yitawo mangu. Onywa ne caayi gwe tuula. Mbadde ngenda wa muganda wange tuula. Efirimu yiino. Efirimu yiino. Alabika takyayagala mwana wange waka. Kati ogenda kumutwalawo. Yasooka n'akiyitiramu mukwano gwe. Nze ng'amugamba simanyi na kumanya kye ngenda kukola kwendi ate. Oyo. Nze kyemmanyi nti Saiba tayinza kuyisa mu muntu. Omukazi amugamba mbu amuyisaamu amaaso amuvuma. Ate ono yakuze ne omutabani we yamukuzizza okuva lwali awo. Abadde ng'agenda maaso n'okuleka ndi amulabirira. Era nga mutabani we tamuyisanga mu maaso amuwa ekitiibwa nga kitaawe. Kintu ki? Olina okugamba omukazi nti omwana amwesonyiwa akole bibye. Yegenda maaso. Gwe naawe kyolaba kisoboka. Ate nga lwaki tekisoboka? Mugambe nti omwana muleka akole byayagala naye akole bibye. Ate kati onaakola ki? Kaninde ndabe embeera weenaaba. Efirimu yiino. Efirimu yiino ye taata akitegedde dda. Wakama. Namune ekwata kutuzza onyweko obutunda bwakamudde bwaffe tubunyweredde mu nju. Kano bambi kagezaako mufaako. Sebo omwana ono alina n'obudde bw'alina okuyingirira mu nnyumba kati baamufudde enkoko labo bupakasi. Maama ajja kuba. Kasajja katukakoze n'okugga. Yangu munange okolye. Paka wana. Naye baŋŋaanye siyinza kugyonga essaawa tebannampita. Gayirira akukkiriza. Kamweka ngende njogere naye. Kuba kati maama ate byatandise nange sibitegeera. Kati omwana omuto watuukira okulaba ekintu ng'ekyo. Nti ddala kituufu muganda ge bayise obubi bwe batyo. Ova kukola ki? Yakasanka vamu amazzi. Mama Saiba mugamba. N'omugamba maama Saiba lwaki tayingira? Lunjo. Saiba ayingira. Mugamba ajja atandika okwoza engoye zonna. Tunulira. Ne maama Saiba n'alya ddi ku k'okulya. Naawe otandise. Oyagala kumanyira. Wano gw'omanya ddi abalya n'abatalya. Gena weegendereze yita nawe eri tomanyi nti g'oli mwana wa boobo. Tomanyi nti oli gundi. Omukazi ono yali muzigo ng'oluusi n'enjala agisula. Naye we yafuna emirembe laba ate bw'atandise okuleka ndi agyonoona. Bakayita. Engoye zonna ate zitukule bulungi. Kaakava kwoza kukwera lujja bakasindise ku mulimu mulala. Bakazaako erinnya kakipakasi. Ke kakozi ka waka. Ewaka tebakyetaaga mukozi omukyalo ono bamugamba bamufunire omulimu n'agaana. Yalina omupakasi we gwayagala akozese empaka lwanaakitegeera. Efirimu egenda maaso. Bwe baba batudde ng'abaawamu abaawaka omwana ono tebamukkiriza kubaako kyatunulako. Tula mangu. Olagawa. Tuli mu kunyumirwa otaayaaya. Kale nako kabula keetamiddwa. Oli baamugoba mu ntebe. Eyabeera mu ntebe kitaaye mubazzi. Entebe yazigula. Tebamukkiriza tuulamu. Laba abajjanga abanoonyi b'obubuddamu bwe baatandika okwejjuza enju. Bagamba Sserwajja okwota yeefudde nnyinimu. Ekyatandika butandisi. So bambi omuwala ono alaba nnyo ekintu ekyandibadde kikwatiramu ng'abo abafamire. Wama tulabe ebifaananyi. Oyagala bave mu by'okunkuba bantu ge butuzi. Mwagala. Yantami. Neno nanga antami. Kaakana maama waako nawo kala kamwetamiddwa. Olowooza taata alina gy'okukola. Wamma tulaba alubamu yaffe. Nga bagenda maaso nga kabikula bifaananyi balabe. Naye kennyini kaatamiddwa dda nnyoko waako. Ono maama afuuse mubi ennyo simulabanga. Genda maaso balabe ebifaananyi. Nagambye firimu eno etandika butandisi kino kyekitundu ekyokubiri. Era nga bulijjo eminze nkwereza. Kati kigenda maaso. Kale kyeyakolanga yeesitulanga ajje wa munywanyi we. Zibu ky'omwana.
omwana afuukidde ddala ejjuta ate kati lyengedde buli kimu n'agamba omwana tomweraliikirira amazima go n'amugamba n'olubuto luganye okujja nandigambye olubuto lujja ate bwe luba luzze ne luba nga lwa mwana mulenzi ekyo kinzizaamu amaanyi mukyawa kati tugenda kukola tutya oba nkutwaleko ewa jjajja wange wulira ettabbu ono yali mukwano gwe eyamuwanga amagezi n'amugamba nti omwana w'omusajja muleke naye bw'amala okumanya nti mukwano gwe ekizibu kimufuukidde ekizimba aye tayinza kulabika nti abeera ku sayidi y'omwana n'okusinga mukwano gwe ali mu buzibu kalengera kyamugamba okukola tewali kikyamu kijja kutuukawo kale ng'amugamba ngenda kusalira eggezi lyonna wekinaba nga mwana yakumazeeko emirembe omusajja aganya okumukyawa nze ngenda kutwala ewooyo anaasobola okulabika nti ebintu abikwasaganya bambi buli wano obuzannya kumbe maama gye yalaze yagenze kusiikuula mbeera kuba ekyokugitankula kiba kitono tekayinza kunnema efirimu egenda maaso gw'oli muyaayi bali mu kuzannya dduulu gwe baagaana mu ntebe bamusanze azituddemu nagamba atya jasiti mbadde obadde okola ki saagaana otuula mu ntebe gwana gwe mami naye mbadde jalenja okusimula engolo lutwe luno lwozunzazunza olwo fayo ogenda eri oyoze n'ebintu ate olina okulabika nti okuta n'amasepiki tukulonguddeko musajja n'asituka laba omwana gwe bozesa engoye olaba omwana gwe bakozesa emirimu egyo bazzukulu kaakati laba ettabbu jjajja mbadde ndeese muganda wange ayagala muteekamu n'ekiga ne lubala teekawo empaabi temuwaaba nsonga nga temunasawo mpaabi sooka oseekawa n'empaabi empaabi yiyo jjajja ani yagamba nti amayembe gaano galya binusu z'otaddewo ebinusu byo katulabo baganajja bwe gagana musikeyo empapula efirimu egenda maaso maze kati mulina kizibu ki jjajja ekizibu ky'amaka maka gabadde ki jjajja njagala omusajja njagala ennyo ekyo kyokka jjajja ayagala abeere ng'asinga kwagala ye ng'omwana tamwagala wulirayo jjajja omwana si wange naye ate ewaka waliwo wulira ebizibu ebize maka gano wagala wuwe kati ekituufu ekyokukola kyekiriwa jjajja ayagala omusajja akyawe omwana we abeere ng'ayagala ye okusinga wulira ensi mwe tutambulira kati jjajja tulina kukola ki ngenda kubawa akadagala ogenda kukateeka mu mmere y'omwami n'ey'omwana naye ng'olaamiriza jjajja alaamiriza atya bw'obanga oteeka mu mmere y'omusajja olaamirize nti akwagala ennyo era olaamirize nti omwana wa mukyawe abeere ng'alowooza ku ggwe olengera abakazi be mubeera nabo mu nju olengera ensi eno olaba firimu ya kinnauganda bano be bantu baffe okwegendereza ennyo okakwekewala oba omusajja bw'anaakalabako atajja kukukyawa bukyayi owulidde muzzukulu ye jjajja efirimu yiino nga bamuwa ddagala nnyo weebale nnyo munnange ejjembe lyaffe eryo ngera ebigali baasi amayembe gagambye mwataddemu ntono go gaagala nnyo sente pozi nga munoonya eddagala balifulule bafulula eddagala n'ateekamu ez'akamalirizo bajjajja mubeebaze omuntu ayinza okusiitaana nga bw'asiitaana era naaba ng'ayina ekintu kyagala okusuuza era ne weekanga ng'akikusuuzizza eno ensi mugyegendereze baganda bange firimu yiino tugende ono mukazi yataamye nga bakwata kkubo kweyongerayo bava kunona ddagala erinaalabika okuba nga lityemula bulungi tokuba misambwa mabega efirimu egenda maaso nga bannaffe beeyongerayo ebintu bye bikola bulungi kyogamba kinaakola bwe tobaamu kubuusabuusa kwonna bijja kukola era kandaba omusajja oyo bw'anaddamu okutijjisa akaakaana kati awo amaka ogamaze kaakati bamaze okulonga bulungi bamaze okulonga bulungi egenda maaso eddagala baali muwadde
eddagala baali muwadde. Ng'asooka alunga kiri. Ng'alunga mmere ya musajja. Ng'alunga mmere ya musajja nga alunga mmere ya musajja ng'abikkako bulungi. Bino byemuza simanyi omukazi mwagala nnyo nsanga atereezezza atayalisizza. Kumbe gwe gwe batayalisa. Alifa. Ng'ayita muwala we. Ekimutta ki? Yazaala mwana muwala. Kyokka yamuzaala bbali. Mugamba. Otuuka ku bintu ebita abantu abakazi oli naaba nga afa. Ng'awulira emmeeme emutwagga. Olw'akantu akatini nnyo. Yazaala omwana, omwana omuwala si mwana. Naye yazaala omuwala tasika. Kati ayagala kendi afuna omulenzi. Ate tayinza kuzaala mulenzi era n'afuna buganzi. Era omulenzi omuto tayinza kusika ng'omukulu waali. Kati ayagala lekendi alemesa nnyo omusajja ono abe ng'amukyayisa omwana we. Bano ebibeerawo. N'osanga omusajja naye omusajja alinga ayagala omwana. Ani yamuloga n'amukyusa timing okukiraawo. Yeebasaganye okuzuukuka. Neyanza mukwano. Bagenda maaso. Giri ogimalewo. Wabula enkya nina okukeera ku mulimu. Agenda maaso alina okulya emmere. Omuto alemeddeyo. Saiba. Ng'omwenya kiki? Kumbe eri buli we balya ono alaba baba kisimbe ne kiroka mukwano tewali gonsanyuse ngaayayo. Onfumbidde emmere eno. Kumbe alungiddwa tamanye. Buli wooli awoza mmere ewooma kumbe olungwa baali mu kulunga. Egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Kyekiddirira. Kasajja katu kali mu kusaba. Nawo kaali kagezi ku dining tekagenda. Omugwa kino. Amusanze mu ssaala. Mbadde nkyamaliriza. Amusanze mu ssaala. Bannanga abantu kiki ekibadde mu nsi. Kukuba n'ennyoko gyali mu ntaana yeekwate mu bye. Wulira ebigambo ebyo. Gendereza. Abakazi babivuma abaana b'abantu. Nyoko genda kuma. Osaba wano osaba. Ng'ogenda ebweru. Olaba omuntu alaniko omuntu avudde mu kyokulwana n'omuntu kati alwana ne Katonda. Kubanga olutalo luba lulangirire lwennyini. Weesabyasabya wano nnyini n'alinnya ne ku musaalo gw'oli. Omusaalo agwalinnyeko. Twagala okumanya abantu ab'engeri ng'eno obulamu obwabwe buyinza kufundikira butya. Guno mugugu gwa ngoye. Sajja watu bamutisse engoye. Mugugu mulamba. Agenda maaso ali mu kwoza. Yayoza engoye za kitaawe. Neza nnyoko ne yamugamba sinze nkuzaala. Saako neza muganda bwe bamugamba nti si mwa nnyoko. Kyokka nga yakimanyi ba family emwe era nga lyamanyi okubeerawo kw'abali. Nga taata we yalowooza nti anaaba akendedda oba akendeeza mu mirimu egimu n'okutawuka. Kubanga family kuyambagana buli omu wabawo ensonga lwaki aba waali. Naye musajja wattu essanyu eryandibadde mu maka ate lyazaala nnaku nnyingi. Efirimu egenda maaso. Engoye bakyasombera. Kwata obadde oleseeyo zaaki. Olekayo engoye wano ate ne kanditi naafupeti zange. Efirimu yiino. Efirimu gye tulaba yiino egenda maaso. Yatunula naga Mukama Katonda. Kiki ekigudde mu nsi? Ki ekigudde mu nsi? Basomba busombi. Nazo toddaga wali zirekayo. Wewe kuongera gwera kunkuba. Wewe kabya buno obutu tunula ala kumpuma nkulaba kale mvuma. Siruwala wano. Bibeerawo.
naye nga bagambye abaana sibasobya era sibasobyangako. Mwana naye aba mwana yatunda musajja nanyenye omutwe naye nga n'ekyokola tamanyi. Waliwo ebikolwa ebibeerawo ne weevuma n'olunaku nnyoko lwe yakuzaala okujja ku nsi. Nogaa ne lwaki nazaalibwa mu nsi eno naye ng'omuntu yenna yandibadde ku sayidi ye kitaawe gw'atayinza kugamba kintu kyonna n'akikkiriza. Olaba byagaana luli nga laba ng'omwana oba awaayiriza omukazi naye nga naye kennyini tasobola kuleka ni akikkiriza ni omwana ono ebintu byakola omukazi nga waabyogera. Oyogerako naye n'olaba ennaku zino omusanga yeebase sinnafuna budde bwogerako naye. Laba omusajja ono saatya eyalinga tagenda maaso nakwebaka waka nga tategedde mwana we embeera gy'alimu. kati kyogamba kati mbwe ennaku zino olwadde waka omwana amusanga yeebase tamuzuukusa kwe tokyala kumanya mwana wo mbeera gy'abeeramu. kikkiriza nze bwe omwana addeyo omwana awummudde oba omwana aba yalidde bulungi nakkuta kirabika buli waalya nakkuta omwana nga yeebaka. kati nze nzirayo omwana yeebase era simubuuza asiibye atya era n'enkaana sikyaziraba. kumba omwana bino byonna ebyobutabuuliriza kiviiriddeko okulayika ndi omwana oli ayongera okubonaabona anti waatabeere waka ono ayozezza ngoye. laba engoya z'engoye omwana zayozezza laba emyaka egyozezza. munange bino bya bubba yangwa iwaayiwayo emiwogo gino yangwa emiwogo yiwayo waakusangira bambi akaana kano kafanga ku munne waako. kuba omuntu okuwoza engoye ezo zonna tindikaali ate n'atafuna kyakulya wabeerawo ekiyinza okuleeta ebizibu. ekyenda kiyinza okuubagana ebyenda ne bikuubagana. ebyenda biyinza okuubagana. Mama ajja kusanga atakukube. Kali ng'amugamba yanguwa nini kandye mangu ayenda akola ki ng'agenda maaso ali mangu Ewo singa kati sibonaabona tofaayo mama ajja kumala atereere. bambi ko kamanyini maama omanyi maama engeri yabeeranga mutoninyire eri yabeeranga mu ghetto kireka yageekubyanga sokobire mere soko ojjewo eminwe egyo kusanga tonnagimala wajja gikusuuza kati sooka omala okugjayo eminwe. firimu bagiyita abaana si basobya. agenda maaso kaakati no tuba tuli awo. tuba tuli awo ng'eŋŋamiya ejja. ennyumba eno mwalabiseemu bamaama babiri abamu mbamba mmemmere ng'alaba wa wooda zaakubabwa mmere. ani akugambye oli emmere eyo olimu amagezi gwe. njogera na muzimu tunula gweyo dda n'osulwasula yakasimula oluyi. abaana bagumira ebizibu bannanga abaana bagwa mu bikyeyi. gwe naawe gigabe nnyo bagwagifumba akasimudde oluyisa dida. firimu eno yiino mulowooza ebintu babalimba naye sookolayo ku firimu eno olyoke omanye ebigenda maaso mu nsi eno ya Modern Movies Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 21 bambi nekaddayo kooze kumba olutalo lujja. oyoze engoye lwengoye nagaye kuzooza oli wano ogubyangubye zooze kasajja katwe embeera nzibu bannanga eri mu nsi bannanga abantu bagwa mu bizibu abantu ennabe batuukako ennabe bannanga ebizibu biri mu nsi. musajja atu yatunula n'agamba mukama katonda nakola ki kiki nakola mu nsi eno okubonaabona kuno kuno okungi kwaki manyi bagazi kusooka ne zitakuva mabega. embeera etandise okutabukira ddala. engoye si yalina okuzooza. kano kamugamba amazima. kali kumba oli abaali eri ayanika ngoye waliwo eyajja n'azigwamu awo waliwo eyajja n'azigwamu kaakati no bino ebintu bitandise okutaama kyandibanga omuzimu gwa nnyina gutandise okulabika nga gujja wooza
omuzimu gwa nnyina gutandise olabikako abajja ne gutema naleseemu ezokunya ani akunyiza kumbe omuzimu guze ne gwoza ziri ezabadde zigamba okuba nezigubiddwa ezabadde zigamba okuba nezigubye omuzimu gwozezaamu ziri ezabadde zigamba okuba nezigubye efirimu egenda maaso atandise okuyambibwako mu ngeri etali emu tugenda maaso n'ekifaananyi male okwanika zino male okwanika zino mwana wansobedde ate yakoze laba ekigudde neera ewaka buli lunaku ayiyayo akapya oba alina akatabo mwasoma obuyigiriza okuwaayiriza sagambye oyoze engoye n'ogaana nekugamba onyambe ne ku bintu omwana mbu yaganye okola omulimu gwonna eba naye taata omukulu aba oyogera omutwe omukulu omuddamu kumpe kano kaagala kwogera kanzigi linda ono omwana ayiza emputtu yamanyirawo ekiddako sajja atuyanyeenya mutwe leero ogenda kati ngenda kukuba mpaka emputtu eyo ng'etuluse taata ogenda kunkubira bwereere sirika ate galamira mangu yamuganya okwogera muntu omwana bamugamba gondera muzaddewo onyiwasi banaye taata bankubira bwereere nemmere sinnalya ogenda kuba kugumba taata ogenda kunkuba gwe tebakwasimuliza omusaayi ne kano kennyini kaatamwa dda nnyina wakuba kamugamba mutuufu omunno omwozesa engoye naye si alina ozooza kabulira kakoowu mangu terera wali musajja n'agalamira talina kiboko y'amagye sikia kiboko y'amagye ekyo taata banene taata muno naye mumukubi tamwongera atandise okukyayira ddala omwana ono kale lwe kye bamugamba omugajjawo guliva ku buswanyu naye ogw'ente mugero kiboko y'ente sirikawo shaipa ate oddangamu n'omanyira abantu abakulu ojja kuntegeera taata takyanoonyereza bujulizi era kandayo wanaddamu okujooga takyanoonyereza bujulizi taata akolawo bukozi oba asalawo ekyo kyalaba mukazi we kyayogedde bannange buno bubaka eri omuntu yenna ng'omanye oli mukyala ayina olaliwo obonyaabonya abaana b'osanze mu maka g'omusajja eddagala lya jjajja lye yampa likola yavayo sebo awaana mayembe ge baamuwa omusajja yamuliisa eddagala kati ebintu bya babaliisa omukiri giyito yanjagala bya bannange buli kimu kati ate omwana olaba kati yatandise akaana muyala aliso kaligita emigoba nte ha akakupya migo gya nte kati kireka kati bujo kyagala ekintu kyamaze dde okuyitamu era nakyo kisoboka bw'obanga kati kyoyagala era kati kyenjagala era kati kyengenda okulwanirira egenda maaso erabiranga ng'ogudde mu bintu siyinza kwerabira abasajja baafuuka baddu mukola naye ng'emaali si yammwe bulungi maali erina bannyini bagitwala be bano ng'ogikola kubeera naye olaba oyamba okola ekirungi kyandwadde okola waliwo ataagibalwa gitwala emaali eyo kaakati ebintu ebyongera okutaama omwana ono olengera kye yakola ebiseera ebisinga bagamba ennyindo bw'oginyigiriza ennyo gireeta musaayi mwana ku kiboko ze baamukuba kuba omuntu olamukubira obwereere ng'ekituufu ne bwagonda atya alengera bizu byongera kujja buzzi maama wakola bubi okundeka omwana ng'agenda ku malaalo ng'atandika kukaabirayo nnaku ye siina gye ngenda kulaga waakiri nno nontwala eyo gyo wulira ekigambo kino ekyasinza okuula enviri ku mutwe omwana waatuukira okugamba nnyina afazaali bamutwaleko ebuzimu naye ng'ebuzimu walungi oyinza okugamba nyala kulambula ku nsi y'abaafa eri tebakyakudda banange ensi enyigiriza omuntu embi tayagala mbeere waka omuzimu ne gusituka waliwo ebikolwa ebimu ebisitulusa abantu abaafa bannange efirimu egenda mu maaso kino kye kitundu ekyokubiri
omwana akabidde ku malalo ga nnyina Shaiba yala efirimu egenda mu maaso tegedde kati ssebo omukyala agenda okuddanga angudde mwana taliiwo kumbe yagenze akaaba emiranga gye bulungi lwaki Shaiba tomwagala ate naawe nagaana okummanyira naye towulira katuba tuli awo ng'akomyewo angu naye ennyumba eno yatandika okuba nga tekyanyumirako ddala oluvannyuma lw'omukazi ono okutandika okweyisa bw'atyo ovaawa nogiro matu gano bulwenga suna tegakyawulira amatu gano tegakyali mukawulira olwakusuna gwe nkuwe osiruwala laba omukazi takyakuba mwana w'abandi agunda mugunda alandisa n'omusimulanga firikeeke ate jangu sinnakumaliriza teeka amagulu ku kisenge teeka amagulu ku kisenge yanguwa tannalya kale n'ebiseera ebisinga tuba tuli awo gwe lindako ndabya bubi oba kumbe omwana yagenze n'akabira ku malalo ga nnyina laba ekyaddirira laba ekyaddirira zaye bigere ebintu biyingiddemu omuzimu obonyaabonya mwana waani ogende ng'oseka tunuulira mukwano okimanyi nti ndi lubuto lekana wulire eggulire byogera obikakasa omwami ono genze ew'omusawo era n'ebipapula mbirina okusinzira kugulira eriza erikakasiza nti omukyalo ono yafunye olubuto yageze mukama ndi kati mutusanyuse mwali lubuto nze saagala kuzaala balongo enge lwaki abalunga ono omwami ssebo omukyalo ono waba ali lubuto abakanyama era n'endabikayo abakanyamula n'obusaati yambadde bwabakanyama lwaki tuzaala kitegeeza bulijjo ekiruubirirwa kiki tinanga omuwala mulina leka mpulire omwana bw'asamba twala etwayo noonya okutandika oli okunti nkuula naawe nkwegayiridde omanyi munaye mukwano nkwagala nnyo naawe ligandaba omwana ojja kulabiraawo nedda kyonna kyekinajja kyekinaaba kizze okwata ku mwana waani ate kiki ekiki kati ate ng'otunudde dule neeraliikiri mweraliikirivu ku ki waliwo obuzibu bwonna wulira oba ngenda kubeerawo ntya nno kuba Shaiba nnumya omutwe wulira nze gwe naggamba tomweraliikira nja mukuba emiggo eginaasigalawo gijja kukwata ettaka wuliriza kugambye nti buli lunaku onoobeerawo omukube kati gwe oyagala tumukolere abakazi banyiga batonizi kawandi mufunidde gy'abeera ewala naggamba yasigaza nze mulamu olowooza nina gye nnaamutwala era kati mukwano olina okulwana ennyo okulaba ng'omwana tanfuukira kizibu mukwano teweeraliikira oyo omwana nze muzaala tayinza kunnemerera enjovu tayinza kulemererwa masanga gaayo kale tugende twebake naye eno firimu kulaba ng'okisalira amagezi eno firimu gwe saibako enkomawo ne baŋŋamba nti wanyumye maama ojja kundaba laba ekigudde maka tanaye tobaako kyoyogera taata kati yafuuka sojja gwe kaana g'olugezigezi olwo ojja okuku ozima ate gwe nalabyemo mwozimbiza amatama olayika onvumira n'omwo taata sinnakuvuma twala eriyitawo maze n'ennaku nga sikkuba oba nkuba ebyaleero n'ebyenkya ebintu byafuuka byampaka obulamu ewaka bwayonoonekera amaggwe bebi kati kewaŋŋamye nti oli lubuto irayo enkoko enjo munanga onfunnayo ekifi gwe ŋŋenda kuleetera oba Shaiba tali alekeyo nkwagala nga yeeyongereyo ku bbajjiro nga yeeyongerayo ku bbajjiro efirimu egenda maaso era nga twagala tumanye luddawa gye biggwera twagala okumanya biggwerawa Shaiba wanji mama saagala okumpita maama amala okulaba ng'oli eggwereddeyo laba ekiddako mama nsaba maama bansonyiwe kiddi naye okuyita maama nkoze eki kisenge kyange oggyeyo buli lugoye n'amasuka gonna ogaggyeko ogooza ate leero sikulaba ku mmere y'omwana wange Sharifa wanji baali bali mu kiwumulo ono oluwumulo yaluwuliramu omusera
oluwummula yaluwuliramu omusera. Ono omusiru talina kulya kintu kyonna olwaleero owulidde? Iye maama. Enjala bw'ekuluma ng'ogenda mu kingu ng'oggyayo emmere. Naye kennakimanya nti wamuwadde emmere. Wulira woda. Akati ye Shaibana alya ki? Enjala bw'eneemuluma ojja kgenda mu kidomola omusenera amazzi g'abaanywa. Owulidde bye nkugambye? Kale omuzadde okyakola ki? Ba wano ggwe. Bakanyiga tteke kasayiba. Efirimu egenda maaso. Abazadde babonyaabonyeza baana b'abantu. Twagala tumenye wajja biggwera. Laki. Waliwo obuzibu bwonna. Musanyufu. Tewali buzibu wabula ssanyu lyereere. Wulira. Ate ssanyu ki? Waliwo ekyaboneseeka. Olubuto. Wadde okimanyi nti omukazi ali ttumbu. Ero. Eni Katonda atu. Omukazi ali lubuto aye tusuubira balungu. Ekyo ki? Agenda kuba nga tuzaala abalungu. Weni ekyo nga kyakabi. Kuba kati omukazi neeyongedde. Weni kakati wano wendi mpula mukazi ali neeyongedde omwagala ennyo ggwe. Era omukazi ono neyokoleka ne buli kimu kyayagala nkimuweera ddala. Anyumizaako munne Ssebeene ekiri ewaka. Mukazi ali lubuto ttumbu eriya nga basubira abalongo essaawa yonna. Ono abalabirala kumbe n'omukazi abalabirala tamanyi nti ali mu ccupa. Bino avaamu. Wamulimbye eki? Namugambye nti ndi lubuto. Wulira ettabu. Kati yakakasizza. Kati agenda okudda mukwano we nga tamulimbalimba. Abasawo. Ng'amugamba nti okimanyi nagaye musajja ani ndi lubuto n'ebipapula byavudde wabasawo mbirina. Kumbe yabadde amulimba. Ng'ekigendera kyakimanyi bulungi nnyo omusajja bw'omugamba nti oli lubuto ayongeza ne mulaavu. Gira omulimbira ku ekyo kasita olubuto teru. Nanga atofaayo. Olubuto lukulira lutandika okuvayo myezi 4. Enjagala. Bwe musudiizaawo mugambe nti oli lubuto wadde teruliimu. Era bwe lunaatuukira okuvaayo era nga neera lugenzeemu ebyaddala. Aye si mukigirigiyita. Ate nno mbadde mbyerabidde yagambye atya? Laba. Yagambye talina gy'agenda kumutwala. Bayagadde okugoba omwana naye omusajja eddoboozi eryavudde ligamba nti talina gy'atwala mwana oli. Kuba omwana talina kika kirala okuggyako ye ekika kye ye buli kimu taata w'omwana. Kwe nga tugenda kukola tutya? Mwana bw'aba agaaniddewo tukoze tutya? Tebayagalawo mwana wano. Kale n'ekyomutawaana ekyokubiri omukazi ono tali lubuto. Kasajja katukaako. Naye ng'ono buli kaseera awulira aba ayagala abe nga yambako muganda we. Bwa munnaye nange nandiyagadde tukole ffenna emirimu gino naye bajja kunzita. Kankuyambeko ku luggi. Ojja kuba wakakwata ku lweyo maama wakusanga enze ndugwemu. Sajja atuma eraleekerevu. Kankuyambe. Sharifa tofaayo ndi kumpi kumala. Ye takyawangako muganda we. Wadde tebamutumye mulimu gwonna kubanga akimanyi aleese kino ye maama. Era omwana ono ye asigala yagala muganda we. Ngabo endemu. Kuba akimanyi kitaabwe yamuzaala. Lwakuba ataleese enjawukana mu bo ye maama. Tugenda maaso. Bakagambye enjala we kaluma kajjeyo. Ne kajja emmere. Kale jangu tulye. Emmere bw'agitunuulira amalusu geesomba naye alabawo emiggaawo. Kimanyi nti oyinza. Jangu munange ojja ggwa ekigo nga tolidde. Yali nnuma. Awulira agyagala. Era bw'agirengerera mu ange yakawoowo naye waliwo ebintu ebimu ebyetaagamu emputtu. Waliwo n'oga kandyeyo kyendidde oba banzita banzite. Ne kasooka kagikubaawo ebitiiyo bubi nnyo. Kagitiipinga bubi nnyo. Onaalengera ekizibu. Bino byonna weebiri. Embeera ekaluba lwa maama. Embeera ekaluba lwa maama. Kale nno